Emabega Natuuseyo si omusajja saawa. Ono tugive mabega, Fred. Kuba natuuse ewa Gravity. Tugive mabega, tuli kungulu. Gravity ajja atimba show nga bulijjo okimanyi. Last year alina shows bbiri mu mwaka gumu. Ah, then ne guno omwaka Yatimba akozeemu, September, naddamu September, nafuna oluyimba erukola ne October. Naddamu n'atimba. Then October. guno abadde akoze embaga ya Yasima nami. Ya Isima n'Amina, ku cricket. Ah, date eno yasooka ogikwata. Then Mick Wine najja nakwata No, date si date yemu. kusooka kugikwata, wabula ebadde Nekyo kikulu. ebadde emanyikiddwa nti buli muntu akimanyi nti David Lutalo nga bw'ateeka muki. Mu kusooka yali mu October. Ah, yes, Era ku n'akyusa. October, Era najja mu September. n'atandika maintaining olunaku lwe. Gravity abadde amaintainza olunaku, tukimanyi buli nga 2 Mukwata date September, kikulu badde lwensonga nga lulwe. bwenkwata date kati nga B2C manager yampeeza date yaabwe, Ey'oku Africa ogwokutaano mu May. next year mu gwakutaano, ne mubuuza lwaki ompeeza date yaba B2C essaawa eno, naŋŋamba date ngikute lwa nsonga bewala bino. Ojjukira Mudra same date ne, ne Acidic Vocals omu nekigaana. Then tuze ku Gravity, tubadde na Wilo Longomba ku Sheraton Hotel, ku Sheraton Gardens. Awiro abadde ku same date ne Chike omu Nigeria. Tubadde ne Gravity, ku cricket. Tubadde ne Mick Wine ku Jazz Pier emunyonyi awo. Tubadde ne omukyalo oyo omunigeria abadde ku Zoe Grounds erugogo same day. Tubadde ne Tumbeetu, Bonita. ne munne babadde ku Labonita ne bajjuza full house, nabaddewo nawo. Okusanga show zibadde nnyingi, naye ebadde impact nene ku loss ya Gravity. Kimuwadde impact nene okukola loss ennene ku show ye, n'okuba nti abaddemu ne vabo oba olutalo wakati we ne Bobi Wine, ng'alumba Bobi Wine from mu kutandika. Ojjukira season y'okutwala seminti. Atutte seminti n'omusenyu. Leero mbadde One ku Love TV. Beach. Leero mbadde ku TV. Okwawukanako n'endowooza y'abantu abalala, nze sigenda nnyo. One, our account Gravity, we admit the truth nti show yaganye, ekyo tetusobola Teyaganye kyayinga. nti talina music. Anti wuliriza. Gravity Kanzite. abadde asobola okuba Anti show kati nejjula, bakoze bati verse but obuzibu NRM. bwavudde buli wamu wamu wokka kulumba Bobi Wine, n'alumba ne Mickey Wine alina naye shonda same date. Bana, njaga tuanalyzing ebintu. Wavudde Ate issue. Mick Wine n'abooza. Naye nga Gravity alina abantu. Njagala tuanalyzing ebintu bino from the beginning. I know Gravity Omutuju is my friend. Sagala kugera in a biased way. I'm speaking this, but these are the facts. Ekisooka, I congratulate Gravity Omutujju. He did coming up with a concert. Kintu si kyangu omuyimbi okkeera ku makya n'agamba nti Noteekawo nyimiridde concert. Kanteekewo ntegese concert. concert. Kubanga investment bannene. We give him a credit for that one. Stage tekoleka, kyekisooka. Milioni nga 25 Ekyokubiri, kwataano. ekyokubiri, nebaza kyokka kya Gravity 15 Omutujju. million. Ya, nebaza Gravity Omutujju obuteemalaamu maanyi. Yemazeemu Understand? amaanyi n'akuba omulala. Abantu ne Wuliriza, batajja bannaye, n'ayimba musooke n'okuyimba. Kubanga omulala mumpulirize. Senga omuntu omulala olaba okola show ne batajja, Otuuka oyinza n'oggwamu n'obutayimba. amaanyi. Exactly. Gravity Naye mwebaza yajja performinze bulungi. keeping it up. Incredible. Nze saagala nnyo okubeera basi, njagala mpe analysis nga show bwe yabadde. One, mwebaza okubeera omusajja omuvumu nastandinga nga Gravity Omutujju. Yaswalowinze okuswala kwe nasigala ng'ayimiridde ne ku ssaawa esembayo. Mulaba nti akyalina courage eyogera. Nabadde mmanyi bw'anaaba amaliriza kyo tagana kwogerako eri bamawulire, naye yafunye Agenda obuvumu. kudduka. Yafunye obuvumu obusigalawo n'ayogera nabo n'abagamba nti akoze ekyasobodde era agenda taking a break muki mu music. I credit you for that, bro. Ekyokusatu, Gravity Omutujju ngenda mwebaza kubanga Naye obubonero bubadde ekya bulaga. break ekyo, Kansooke Gravity malize, kisazeemu, kisazeewo. tugenda kujja Olina waawo. nsonga lwaki Kati osazaamu nnyo shows? sooka ondeke male okunyonyola. Tugenda kujja Shiba waawo. wasalamu shows nga bwagambye nti yagenda koma ku eno, tagenda kuddamu kuyimba paka olw'ensonga alina olubuto, asuubira okuzaala. Ategeerekeka. Ye bwagamba nti am calling off performances. Awo nawo tugenda kutuuka why Gravity is taking a break. Kasooke Gravity tuanalyzinga ebeera eshow nga bwe yabadde. Kasooke tuanalyzinga eshow, tugenda kutuuka waawo. Ekyokusatu, Gravity Omutujju, obubonero bubadde bulaga, signs zibaddewo okuva emega, signs and symptoms. Abakuba muntu munafu mutiitiizi singa yacancelinga dda show. We are evident about that. Tukimanyi nti obubonero bubadde bumulaga nti oyinza obutafuna ki Bantu. bantu. Ekyokuna kye nebaliza Gravity Omuntu, these are the positives byeni mupu appreciatingako, yakoze show yabadde ennungi. Tuleke Stage turn up yabadde performance, but the show was good. You understand? Njaga to be appreciating ebyo. He did a very good show. Yakoze appearance, yazze ku stage ngulabye ddala star. Ng'ayimiridde. Okitegeera engeri gye yazzemu ku stage, ngulaba Choreography yabadde mulungi. Ngulaba wakabi ye. Credit, Yazze ekifaananyi ekyo ekyobwakabi nakitukuba, ngulaba ddala star yayingidde ku stage. Tubikwebaliza. Ah, ekyolala ekyokutaano kyengenda okwebaliza Gravity Omutujju, is a man of his word. Okitegeera, bangi betulabye nti ayogera ekigambo leero, enkeera n'abeera wa kala ndala. Nakyo. N'alumba Nakimwagaddeko ebigambo ekintu bye. ekyo. Okitegeera nti buli mbeera yonna oba gunjokya Oba mbugu Osigala mubaki oli ku ekyo. nsigala Asigala yenze Gravity ayimiridde. gwe nayogedde jo. Okuba kuvula Bro, Bobi I salute Wine, you for that. n'asigala Bwe nga masazeewo akuvuula okugamba ng'ali ku nti kikye. nti kukola ki, Okitegedde? Nze sizikiriza nti kyenyingiremu Nze kiyinza obba credit kibi, nange. okitegeera, naye sigenda kukivaamu n'okusigala nga yenze. Batinda bakkiriza ebigambo byabwe. Abamu batandika okumira, atandika okwebwa. Bwana ba Big Eye wabalaba babyogera, bwe bakyuka. Batandika obbakubakubamu ne babakubamu ne bakyusa ne baddayo. Ne bakyuka ne badda. Nti Gravity abakuba Abo si ba ng'omuntu, kigambo kyabwe. abakuba Gwe ng'omuntu wano omutiitiizi. ye Bebe Cool. Aha, naye lwa kigambo kye. Lwa kigambo So, kye. I credit you for Naye- that, bro. Olaba senga wewalanga nnyo omuntu lwokuba bantu bakimanya. Ate ayimirira ku mazima ge. Naye omuntu Omuntu akeera abeera ku ku makya mazima ge. n'agamba nti Oyo nze ndi omuntu wa wa green, ddala. oyo abeera wa ddala. Gravity is Okitegedde? real. Kituufu. Kyokyo njagala Olina tumuwe olina credit for Big that. Eye akulaza ali eno, Ate n'amala naddukayo n'akyuka. nadda eno. Tulina ba full Nosigala figure. ng'omulaga amaanyi nti okitegeera? Tulina ba full Kitegeeza figure. ekyakunoonyako kyekyo. Tulina ba full figure, balina side gye batandikira ne batuuka ne bakola ki, Ne bavaayo. ne badda ewala. So saaga tunoonye bibi byokka byokka mu Gravity, njaga tufuneko n'ebyokumu appreciate nga tunatuuka ku bibi. Gravity, I credit you for that, okuyimirira ku mazima go. Oba ekutonya oba gukubye, osigadde gwe Gravity gwe tumanyi. Asigadde Gravity. Ayogera ebigambo bye. Eyo credit. Ekyomukaaga kyegenda okuappreciatinga Gravity, akoze for some time, kitegeera, akoze, akubye, akoze shows ebbanga lye lyonna lyonna nga zibaddewo. Era tuleme kugamba nti Gravity tasobola cricket. Ekyo kyo nange kyenjagala tumenyewo. Agikubidde emyaka egiwera. Ng'agijjuza. Ate kati ekyamuganye ku luno gikuba Kugambye last Nti year olw'okuba agikubye emirundi abadde nga- ebiri. Kyekyo nti kati natuuka ku guno omwaka, tuddeyo nemabega tumuwa credit impact gyabadde ngaakola. Kati ekizibu Muleme gamba nti ekiriwo agikuba, agisobola. Agisobola. Yagituuza Nti wano waliwo dda. factor ezamulemeseza, ne tukkirize nti waliwo nebikola ki Ate alina nebyasobola. abantu. Tukkirize nti Gravity wakabi. Yes. Okkiriza nti Of Gravity course wakabi. wakabi. Okkiriza nti Nze Gravity Gravity wakabi. mwagala nnyo. Aha, awo tugenda kutuuka. Kansooke maleyo kati katini. Kati Gravity tumala omuwa credits ze nga ye one yayambadde bulungi ku show. Show yabadde nnungi, stage yabadde yakabi, abategesi bategese ekimala, bantu beera mu Cricket Oval nga tewali na Tubaza butebe Jones, buno, nga Uncle tewali Jones, butebe Humble buno. Management, Okitegeera? mwakoze omulimu. It was good. Naye kati abakoze omulimu ogwo gwonna lwaki tebamulogedde? Bandirozeemukko. Senga tugenda kutuukawo. Yabisobola ebyo. Tugenda kutuukawo. Kati this is it. However much alinamu ne weakness ze nga y'omuntu, njagala otandike okumenyamenyamu ezimu ku weakness ezamuviiddeko shone ogaana okukola, nti ze ziriwa. One, Gravity yamanya side ki yerabira okumanya side yamuwagira, nti be bantu bano abakola ki, Abageto. bamama naka ab'omu katogo, bamama naka ab'omutale, yeffe Omuntu wa ba wansi. Fred abeeno wansi. Ne simple term. N'agenda akolagana ne bali aba uptown, ate abatali bantu be. Abatali bantu be. Abatali bantu be, tukkiriza. So kati wano wenjagala Bamunno tutandikire mu kabibe yabeerabira. Tuappreciating egula, tumenye ne failure ze ezalemeseza kyokukola before nga tunatuuka ku success ze. Senga awo tuba tutandikira. Gravity muyimbi mulungi, kyekisooka nti ayimba bulungi. Lwensobi Gravity gye yakola, yamanya nti balinga abali mu bibiina balinga abali mu byobufuzi, nti Gravity ali ku side ya yellow, ate waliwo n'owa red, ate nga red yazzaayo dda emisango. Ate nga muganda wa mukulu. Ate nga muganda wa mukulu. Kyoba omanya abaana abo aba red, baganda bange munansonyiwa, naye oba bakula batya? Okimanya abantu abantu abawagira opposition obwongo bwabwe tebukola. Tolumba balina amajje. Lindako. Ah, si kikulu. Okirimu wekka. Nkugamba ebintu, nze Tetuli bbali. nakumirwa okuvumibwa. Olinga agamba- Kasamba nga byenjogera byebigemazima. Baabo bagambe ffe tuli Abantu bbali. abawagi aba opposition baddira buli kimu ne bakiteekamu yawulamu opposition. Yawulamu opposition kibonna. Aba FDC. NUP. Ba foot Nze ndi soldiers. NUP ya. Baabo bagambe. Naye Oliwo NUP. ya. Okay. Naye tuddira ne Awo tuleeta tukomyewo. nti buli kimu tukiteekamu ebyobufuzi ne tuyingirira. Kiringa kudda nti weesimbyewo noono ku kifo eki. Kati nina essaawa eno nina bakandidenti balwanagana, nina omukutu kwendi, candidate Rita ne erinnya ligenze mukyala, bajja ku kifo kimu, naye abawagizi baabwe bali awo beekuba, kyokka bwe badda eri bali bateeseganya bameka? Babiri. Babiri. Kati ojja kwesanga nga Bobi Wine ne Gravity Kati balina we batuukira ne bateeseganya. Bateesa. Olina koyogere n'ogamba abaana b'NUP tebategeera oba mpulidde Obwongo bwabwe oba nkyogere ntya, nti bayita we balina okukoma, basussa akajanja n'akamanyiiro. Bo beefuula nti baagala nnyo okusinga ayatandika. Okitegeerera kyengezaako okwogere? Kati be bantu abasobola okuteekawo, ndowooza mwabalaba ne ku lwagundi. Bavaayo balwanaganye ku lwa Alien Skin. Naye Alien Skin ye muntu eyajja n'ensi, ensi ye yamuleeta, si mwaba. Ghetto Boy yalwana bibye n'ayitamu. Okitegeera? Kati ya Gravity gwe balwana naye, oli gwe mulwanyisa yeeyimirizaawo, toyina kyoli, osula ku street. Kadde mwaku baana batalina kye balya. Abo abaana bafutusoge tebalina kye balya. Ddala bali abali ebweru. Okitegeera? Omanya bali. Osula ku street n'obeerawo n'ofiira ku mwana w'omuntu. Gravity abakola ki gwe bafiirako? Alumba Yagenda yalumba principal n'amugazi. Principal Alumba byebiki? principal. Principal Tomumanyi. kyatasobola kuvaako yadde omutwalo. Bakulaba. Basobola okufuna ekizibu ne n'abawa omutwalo. Bakulaba baabo. Bandabe, bagenda kunkola ki? Mu comment onoowulira. Si kikulu. Era bajja commentinga bisigala awo, naye nga tubagambye amazima. Nti kati Gravity gwe mufiirako si mwana wa nnyammwe. Lwe musuze enjala, principal wammwe tajja kumanya. Tajja kubadde bibiri. Okitegeera? Nze mbalaba wano nga bagwirana mbu simanya principal. Kati balaze akatambi, okugulu okulwadde yakwerabidde. Babadde bali. Yeki ekyabadde kiri? Babadde bali. Bano abawujja obunyama abaagala kaadi z'ababemupi okwekuli eyamugambye. Naye weesiga ki mu bigambo byoyogera? Amagye goyintankula ogamanyi. Bwekiri emagere. Yamugambye, "Principal, tuddeyo tukakwate." Nga kayiseemu dda. Nga kayiseemu dda. Nze ndi we NUP. Ogambye Gravity bamulanga bwemage. Gravity bamula Gravity ye muntu atuyimbira ennyimba ezituggyako stress. N'oyingira mu nnyumba n'owulira Gravity, obwongo ne butereera. Okimanyi olina n'abaana, naye gwe wagira kati Okwepiica. Zezo ennyimba zogera zibanyumira. Ya, ninga lwaki Singa ozinyumira? kyayogerako kituufu, kubanga olaba Mikie Wine okumala Nze ennyimba emyaka za Mikie okumala Wine emyaka sizimanyi. ndowooza nga 4 oba 5 talina luyimba lugamba nti luyimba luno lusana concert. Talina luyimba Mikie Wine. No, banaye, kino Mu reality. kijje mu moods okukola concert. Mu reality, Mikie Wine Ono alina yakoze mukulu we. concert lwa Mikie Wine mukulu we. alina mukulu we No. Eddie Yawe. Eddie Yawe takolako concert. Eddie Yawe alina music standing for years. Okitegeera? Wuliriza, banaye, Tanakolayo concert kino n'emu. kino ekintu Mikie Wine nga twaze mu reality, nga si politics, si bandwagon politics oyo, Mikie Wine cannot stand a show nafuna abantu beyafunye. No, banaye, asobola. Yes. No, let me tell you Tasobola. this. Tasobola. Asobola lwakuba nti Bwe tuba twogera ku music, Fred, Okitegeera? Wuliriza. Twogera Naye ku music. olwaleero, Fred, tuleke kyetuga olwaleero, Gravity olufulumya Banaye, let me tell you this. n'omwana omuto ow'emyaka Kati ninyo. 2 aba amanyi oluyimba lwa Kati yategeera Gravity. Bw'okyogera ku promotion. music, Okitegeera? Si buli muntu. No, wulira, Kati ninyo. kino kyogera nga music analyst, omukozi w'oku TV. Music muzanyidde emyaka 10 ku TV. Reality nga si bandwagon waabwe wa politics oyo, Mikie Wine talina audacity Ayinza eyimiriza show Oyinza nafuna okuba abantu ennyimba abaze za ku Mikie jaspi Wine. abali mu mitwalo Oyagala 3. nkuwe mmeka? Tabalina. Nze siyinaayo Alina guno luyimba lwe omwaka, lwemmanyi. guno omwaka Guno ne omwaka. gundi ne Guno Levixone. omwaka kyeki? Nze Luyimba lupya. sirumanyi. Eyi. Guno omwaka ebitadde bityo, Eh. luyimba lulungi. Kayitamu Bane, ky'ogamba. njagala tukkirize, let's Kayitamu appreciate. No, ky'ogamba. wuliriza, wayinza oba waliyo factors, naye saagala tunafuye Eddie Yawe Wuliriza. walaba show y'omukulu Eddie Yawe ayimbidde emyaka, alina music omulungi, takolangayo concert n'emu. Brauna, njagala tu appreciating ebiseera ebisinga okukola concert tekitegeeza nti olina kubaako na luyimba. Mikie Wine yakolako kyeyasobola mu biseera bye. Mikie Wine is an established artist eyetongodde nga ye. Mulekerawo mutwalira mu nkwaza Bobi Wine all the time. Era Why? bwe kiri. Music Kino gwakola. Obadde amaze Toyinza ebbanga ki nga kukijjawo. towulira Mikie Wine? Wali Toyinza omuwuliddeko? kukijjawo. Kyekyo ekikulu. Nali Abantu muwuliddeko. let me tell you this. Emabega. Kankubuuze, buli yagenze mu show ya Mikie Wine, Kyogamba yagenzeyo, yagenze nga nsonga ki amanyi. yamututte? Music. Yagenze olw'oluyimba Wanimba. Ah, luyimba ki? Wanimba. Wanimba lwa myaka 15 emabega. Wakyaliwo ffe bezikyanyumira kati. Myaka Ogamba ne 15 bw'ali emabega tayimba ddi, Wanimba. njagenda muwagire. Ayi. You understand? Wanimba myaka 15, lumba lwa 2006 kumpi lwoyogerako. Olaba kati essaawa eno buli ategeka ekivvulu, olw'okuba nti tuyingira ebyobufuzi, abantu bali nnyo mu byobufuzi, okitegeera? Era buli Naye atimba asokera wa principal. Aha, nze Mudra Gravity yayita wa principal. Mikie Wine yagenda ewa Bw'aba Prince. we yayi- Acidic Vocals yakoze, naye yasooka agenda wa Ekyo Principal. kiri regional, kyanjawulo ku bino. Kati It's a regional show, nga walaba eya Ray G yali embalala. Irene Namubiru yakola, naye Yali yeetaaga- Irene Namubiru yakola, asooka agenda wa Principal. We yali Batono Ajja nnyo. Haruna Mubiru Irene, yakola, Ajja Haruna Mubiru nedda. yakola, asooka agenda wa Era Enjawulo. amasanyalaze yagano Ronald Mayinja. amasanyalaze yagano newa Wuliriza, ewa ewa Ronald Yawula Mayinja- bw'oti. Ronald Mayinja yakola, asooka agenda wa Era Wuliriza. amasanyalaze yagano newali yenna. Oyogera ku Serena. Serena wetaaga abantu 3000, enkumi eza ssatu. Irene Namubiru emyaka gyayimbidde, emyaka kumpi 18, tayinza bbanga talina abantu be 3000 ababenga ya Irene. Ate Tayinza ekirala, kuba nga tabalina. ono kyatugamba Mikie That is why teyalanga na kulanga. Mikie Wine ebbanga lyali tasobola weza bantu 3000 yafunye kuja. Okusinziira wagenze, N'ataano tasobola jahaazi baweza. nene y'abantu emitwalo ng'ebiri esatu. Bw'aba nga ali bibye, Abagenda n'ataano kubajjawo. tabaweza. Byafunye bavuddewo. Anti kyetugambye nti baliko bino katuyingira byabufuze, kati bakuŋŋaana lwakinyumo. Lwaki ogaye ba foot soldiers? Be basinga okuleekaana ennyo bo, kasa bafuna walagi wa 2 oba wa 5, Kadde n'afuna mwako. waleekaanira. Nga baani? Kadde bo Tulina kabaga- amannya ge tumanyi, tegundi ne gundi. Sijja kumenya mannya, ekyogenda kunsanga ku kitebe. Kasenga ako kagambo ke yakogedde. Naye kasa bafuna walagi kwe baleekaanira nga batandika okwasama, bali baasama. Tunyumize. Kati Gravity, nze wamma nkuzaamu amaanyi. Gravity, oli muyimbi. Gravity gwatumalako ennaku, naawe bennyini abakuleekaanira, abakwasamira, badda mu kisenge ne beesibirayo ne bawuliriza ennyimba zo. Okiwulira? Naye wategedde ensonga emukubya, ensonga bo tebamulina akuzibu, tebagamba nti talina music, wabula Ate obuzibu balina embeera bulimu. yeŋŋendera ddala mu state. Kati ninyo obuzibu buli bumu, bwomanya nti abantu abakuwagira balina ebizibu ebibaluma. Buli muntu, tulina abayimbi bangi aba NRM, of course, betumanyi openly, naye nga paka Ne nakati Gravity ensi talina ekyabawagira. bizibu Kati ninyo Kati kyogamba ye kati Gravity ninyo talina bizibu. Kati ninyo Ennyumba ye tenabako. Lindako, tulina abayimbi bangi aba NRM ng'ensi eri bamanyi bavayo ne bakola ki, naye nga bali bategeka ebivuga, abantu babawagira. The only problem gye tulina kwe kudda ku bizibu ebiruma bannayuganda, notandika bibalaatiramu azifu gwe oli mu nsi ndala Mu n'ebiruma butuufu, abantu Gravity birala. kyeyayogera kyali kituufu. Okitegeera? Ekyo Ogamba kyokka kyokka nti abantu kye balinako malwaliro obuzibu. temuli Yayogera ddagala. kiriwa kale? Ah, ah, Okiba olabika nga oli si ku bino kituufu, kale yayogera yeyetikka kiriwa? omusenyu. Kiddiremu abantu, kiddiremu abantu bewe ansa. Kibadde Kiki kyeyayogera ekitali kituufu? Bwakera kumakya n'agamba nti principal abakulembedde mu struggle talina kaavaayo, okulaga nti alaga nti alwanirira abantu, asooka abeeko kyakola, naye ng'ate alaga omusajja ayeewo Awo omubiri, yalina ensonga ze. Bamukubye, bakoze batya? Nze wenenyeza Nze Gravity omanyi wamu. wenanyereza, sooka olindeko. N'okuvaawo obubi Gravity n'agamba omunye agenda wamu. kwesimbawo, aba contributing. Gravity Tu appreciate. yalisigadde mu kulwana kwe ne Bobi Wine, n'aleka Mikie Wine ebbali. Ku Gravity ne Mikie Wine, ani yayingiridde munne? Gravity. Ah, Gravity, Yalirese already Mikie Gravity, Wine, no. omuincludinga mu ki? Wuliriza, Gravity Oyo ayimba already olunaku ebintu lubaddewo. ng'ebyo. Okimanyi yona show ne ally y'omu same day, wakiri muleke naye alwanirulwe. Tomunafuya. That's a weakness gyakola. Kati Ku ate Mikie Wine. neyerabira nti ono alina Yamuwa buwi maanyi. amasannyalaze, ate ekirala yalina amasannyalaze. Kati mwe muli ku side ki? Mukuvoola Mikie Wine yamuwa buwi maanyi. Kati muli ku side ki? Kiringa- Ya Mikie Wine, ya Kiringa Gravity? yakuba Alien Skin oluyi, ye yaleeta Alien Skin tumumanye. Kati side gy'oliko Era yaki? sympathy Osaasira yakirawo. Gravity okukola loss, owagira Mikie Wine okuwangula? Sirina Buli side omu, buli gyendiko, omu bonna yafunyeemu mbaliko. mu Kubanga lwaki nti Mikie Wine okukola ekivvulo, osanga naye abadde awulira ng'atuuse. Ate ekirala, yekiseera kyomanyi woba nga olina bw'oba olina asobola okukuwa omugaati, toguzannyiramu. Kati Mikie Wine, Mukama mulungi, alina asobola omuleetera omugaati. Ani? Mukulu we. Yamuliisa. Anti kati awo Ah, olaba yamuliisizza. taziwa balala. No banaye Principal. Nze okundeetera ekyennyanja ku sowaani nga tondaze Amazima. bakivuba batya, olekayo. Kati Mikie Wine byonna Mikie Wine byalina- yafunye omukisa Mikie Wine byonna byalina nti Bobi Wine. bamulaze we bavuba ki Ekyennyanja. Ekyennyanja. Mikie Wine byonna byalina bya Bobi Wine. Naye era yaviirayo ku ye. Ati oluyimba olwajjayo Mikie Wine lwalimu Bobi Wine. Luyinza obutabaamu. Yali mu Lwaki ogamba Firebase. Of course, era kyeyali alina otutandika mu kiba kya kibiina kya muganda Ati we. kyekugambye, era yamusika. Talina we yamu- Gwolowooza yakasika bameka? Yali mu Firebase. Singa oluyimba olwajjayo Mikie Wine lwalimu Bobi Wine, waningambye nti Bobi Wine yayita Mikie Wine, ne Mikie Wine yafata oluyimba lwe n'omwana atalina gyamanyikiddwako yadde, Eddy Kenzo, Twogera betetenkanya twogera mu ku ndongo ssaawa ne bajja ne eno. bafuna Ah, platform. Truth be told, amazima gali nti buli omu akimanyi, buli omu akimanyi. Amazima googerwa, Mikie Wine alina luyimba kyolukuba okujjuza Olwogamba nti jazz? Luno. Luyimba ki lwalina olukuba nojjuza jazz pia abantu emitwalo ng'esatu Mikie Wine ebiri? tekyamwetagisa Luyimba ki sooka lwalina kubeera na Mikie hit. Wine? Alina ennyimba nyingi. Ah, singa buli omu akola buli Nedda. mwaka. Yanimba. Olwaleero ne Bulijjo bwotwala aliwo mu okukola, bulijjo Yanimba alinda ky'okukola. Yanimba is a very good Bulijjo song anti buli ne Twala Mikie Wine- kamera. Ne Mikie Wine abadde mugezi bw'ati, yamanya Gravity atimbye show, abantu balina obuzibu ne Gravity. Aha. Kambukire date ye nwanire Nange audience nfuna eyo. ah. Twala, twala, twala Just master- kamera kukyusa mu baana, mu mastermind. baana oba ababuuze, mpaayo Ekyo buli omu oluyimba lwa akimanyi. lwa Mikie Wine, ompe n'olwa Nze Gravity. Mikie kyali wange. Tulabe nga Neyo okufuna eyo ennyimba ze. fact. Omwana atuyimbira oluyimba okwepica, oba werabira dde okwepica n'ojjukira okwepica. Nga wakwerabira. Hey! Dokita, sayizi Okuza- y'empisa Bye bikunyumira. esuse. Hey! Ebyo bye twagala. Singa azimanyi. Abantu ebyamagezi tebakyabiwulira. Senga ne kati nga mutabani we omusanga ayimba empiso, dokita, osanyuka? Muyamba nako. Eh, Ne tugusa akayimba. N'omulaga empiso yeeriwo entuufu gye bayimba. Kati olw'okuba nti ffe tukuzeemu, obwongo bwabikkuka. Mmwe abazadde, mmwe aboonoona abaana bammwe. Omwana omusanga yeeyimbira bye tamanyi nakye kitegeeza. Nomugamba Gwe kiveeko. biki ebyo by'oyimba? Olwo omulaze Olw'okuba nti si kituufu. waseguka dda, okitegeera? Bayimbe enkudi, bawemule eggwanga. Mweyimbira Onyumirwa. enkudi. Kuba tamanyi kyekitegeeza. Tamanyi Mugambe yimba. kyekitegeeza. Yongere bano bayimbawo bwe bati, mulagirire. Nze Ajja mutabani kutuuka wange akaveeko. ewaka buli luyimba olufuluma oluliko ye aba alumanyi, naye togenda muleetera ezo zitakwatagana. Nolowooza ensi bwekulanga oyogera ebigambo bakulowooleza ki? Nze ndi maama ali stress free n'abaana bange. Nze mbuuza mutabani wange, lwaki tokwana? Ogambye otya? Mutabani wange mugamba, gwe nga sikulaba bwokwana. Nakuddamu atya? Lwaki abatakwana agenda kulya abasajja banne? Nakuddamu atya? Saha yavuddeyo n'agamba Gravity nti yali badde ajjako ewuwe neyewola ku maanyi, okulaba nga naye agenda n'ajjuza Cricket Oval mu budde obwo. Comment eri etya? Ewa. Ku post ya King Saha gye yagambye Gravity yali badde ajja namwewolako ku maanyi okulaba nga cricket No, ejjula. ne Gravity talina maanyi, wabula naye yeripa sorry, ne King Saha talina Saha. maanyi, naye naye yeripa kuba alina maanyi. Principal. Of course, kuba akimanyi buli muyimbi yenna alina okuyitawo kyolina okukola. Nze njagala nnyo omuntu Lwaki that's buli muyimbi alina concert No, amala agenda wa wuliriza, Principal? nze Ddala bano abali eno. Kyembagambye kiri kimu, nze nababuulidde factors lwaki nzikiriza nnyo mu Gravity ayimirira ku kigambo kye. We appreciate that. Nze ntya nnyo omuntu agamba nti olwokuba nti waliwo beeripira we bayisaawo, nova ku layini yo n'ogenda ku kiri. N'ogenda Ye King obuuza. Saha baani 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 tevula buyinza obutabawa nnyo budde kyekisobola okujjako kyeninamuko obuzibu. Time eri mu kutuvuga speed. Njagala kyetusembayo nakyo, Gravity okutekinga break mu ndongo, does he deserve it? Atekinga break lwakutya oba byakoze bye bingi mu music industry? Gravity bw'ava mu ndongo agenda kutta bangi bangi abagenda okufa Tiyagambye ku nti lulwe. agenda ava mu ndongo, agenda Anti taking a break. wagiwummula. No, agenda sigala ng'ayimba newana, agenda taking a break mu kutegeka concerts. Eh. Abeere nga Anti takyateeka kati concert ajja nga genda tukyamuyimba buli aleeta mwaka. akanyuma, ate ffe ffennyini tumusabe concert. Nga ng'agitegeka ku lwammwe, si ku lulwe. Aha. Taggwamu maanyi, aleme kwemalamu nnyo Naye essuubi. naye olaba, eh? Gravity break egenda munafuyamu Ajja bw'atekinga kuddirira. break, olw'ensonga ogenda kubalaga nti Watidde? Watidde. Kati weakness ogirabye weeri, olina kusigala ng'opika nga bwe yagenze mukono n'ajjuza. Alina ekayunga katiko omu ajja kujjuzayo ndisho, kubanga alina Eddy Kenzo, alina Chameleone, alina bangi nyo ab'amaanyi. Naye yona gyo agenda e Masaka, Maria Fule Masaka agenda kubeerayo naye mumulinda ajja. Just sigala ng'okola nga bwobadde okola. Don't take a break. Break egirekere Sheebah, kuba Sheebah alina ensonga enkulu, ali lubuto, Ate asuubira okuzaala ng'ewulikika. enkya. Nti Eyo break Sheebah alina agyetaaga. omukyala yenna ng'oli lubuto weetaaga Acallinga for okuwummula. break after the show. Alina show next mwezi ogujja nga 4, I think. Acallinga for break because ali lubuto, asuubira okuzaala. You can pardon her for that. Naye kati Gravity bw'osaba break essaawa eno, oba olimbye, Oba okedde. oba olaze bunafu, okitegeera? Ennyumba tennaggwa, sooka omalirize Nabbanja ennyumba. yamuwadde bamuwadde sente by the Nze yamuyise nasanyusa Nabbanja nnyo yabaddewo. bayizawe nga ndaba Kitegeeza loss gye Nabbanja. yakoze Kale. ya recoveringiddwa, so ekikulu Sobola nnyo ekyo. kubazzaako ngalo yadde n'akati ni buli omu Tuli ku, endowooza ye. tuli ku Lastic Gardens wano erungujja. Osobola okujja n'onywa ku kacaayi, n'olya ku lunch, buli kimu bakiina. Balina abawala abalungi abalabika obulungi, garden yakabi. Jangu owomuze ku Kulabula era birowoozo. olabyewo Basiibudde, bawala. tujja kuddamu Eh. tukwatagana olunaku lujja kuba Kyekyo. lwankya. Commentinga wansi. Mbeere bulungi, mweraba. Mweraba. Aha, sajja mmwe. Bwafunira break tujjamu kuba emiggo.